Tout ça va paro of Africa. Nti radio zino zikola kino okusaasaanya daawa. Tuyinza okubeera nti abajja okukola daawa wano musunsula omulimu gwemugende nagwo. Kuba bangi bajja n'ayagala ekisebo ky'ayagala oluusi mu ngeri embi ne kisaasaana ensi eno, kisaasaanira eggwanga ne kyonoona. Olw'ekyo kyalibadde kirungi omuntu ali ku bya daawa oli namutegeeza nti ngenda kusomesa ku kintu gundi, ngenda kusomesa ku kino, ngenda kusomesa ku nsonga gundi. Olw'okubanga kuno kutukulirako daawa egasa abantu, ebizimba abantu, tetwagalako nnyo bantu kuwerako nnyo fatwa, kino kiriyo, kino kiriyo, kino kiriyo. Oyinza okukyogera naye nga omaze kwekenneenya ki ky'ogenda okuwa abantu eya adaddala umma. Tuli mwezi guno, omwezi gwa Rabiul Awwal. Mwezi gwa kitiibwa. Gwalibadde ng'abantu basanyuka olw'ogutuukamu. Kubanga okuzaalibwa kw'ekitiibwa Nabi Muhammadin sallallahu n'okutumibwa kwe obwenkanya bwajjawo. Abakyala baali tebamanyiddwa nga bayitibwa bisiraani ne bafuuka abantu ab'oku mwanjo. Bwe baafanga abaana bakitaabwe nga tebagabana bya bugagga. Naye olw'okujja kwa Nabi, ebyo byonna Mungu yabikola ki? Naabigyawo. N'olwekyo omwezi ogubanga gutuuse, okusanyukako si kibi. N'olwekyo nganza omukulembeze wammwe, nvumira sefumira yenna. Abantu abagenda ku social media, wawo ka WhatsApp ke nalabye nga koogera ku mwezi guno ng'abantu bageraageranya nyegenyege. Oli n'agamba nti abaagenze mu nyegenyege naye nga nyegenyege ekiriyo kulya bisiyaga, nyegenyege ekiriyo kuyita bwereere, nyegenyege ekiriyo kunywa mwenge n'ebikolwa ebita eby'empisa embi. Omunaagamba nti abadde mu nyegenyege ye mulungi okusinga abadde mukungaana kwogera Katonda n'okusaali obubaka Nabi Muhammadin. Nolwekyo ndabula abaimaamu abawalimu abali mu mbeera eyo mukole tauba, kubanga eddiini gye muzanyiramu, nabbi gwe muzanyiramu yoyo rahmatan lilalamin. Yatubira nga kyakusaza ebitundu byonna. Abantu bakuŋŋaana boogera ku byafaayo ebyo, ne boogera ku busiraamu bwabwe. Tuyinza geraageranya n'abantu batamiivu n'abalala bakola ebikolobero n'obulagira okuŋŋaanya olwo n'olugeraageranya n'enyegenyege. Noolwekyo ekyo yakyogedde buvunaanyizibwa akole tauba n'okwetondera abasiraamu ba Uganda awamu n'ensi yonna okutwalira awamu. Bw'anaaba takikoze, ebisigadde tubikwasa Katonda, wenda nnyini ensonga zonna ku buli kintu kyonna.